Abakulu oba banene mu National Unity Platform abaganye okwaniriza omukulu Honorable Hashami Malende bagambye nedda tosobola kugenda n'obula n'okomawo just like that eri abannayuganda n'olowooza bajja kusanyukira. Sokulize kano ka clip katono nnyo tumale tweyongereyo. It looks like our patient has a good appetite. Inganyirira whenever she returns from the sick bed. Abayongeddeko n'omubiri. Vidiyo yonna ogenda kubeera ng'ogyerabirako mu maaso awo nkugambye kye bamukoze bamuzizza mu layini bagambye nedda njagala nkubuuzaawo wennyini naawe omunankyukakyuka gwe munnayuganda ali eyo gwe olowooza kye yakoze gye kiri n'akomawo nga tewali gwagambye n'agenda n'ogenda n'abula nga tewali gwagambye. Imagine after elections after okumulangirira n'abamuyambako ku madiera forms ze ate yabasasula n'akola ki n'agenda. Vidiyo gyala tugiwa obudde gwe tena subscribinga ate wowe omaze hajimpereka like isobole okutambula. Sokolirize tumale tweyongereyo. When a sick person sharpens their teeth, the village must hide their goats. But in the case of Shabimu Malende, the Ugandans are late. When you look at the way she is looking, this cannot be a patient. It is evident that the feeding spoon is actually moving faster than the heartbeat. So we need to question the diagnosis. We are talking about the illness that fears campaigns. This cannot be referred to as sickness at the moment, because when the election is knocked, the bedridden Shamim Malende borrowed legs and came in full swing. She did not even faint throughout the campaign season. Until she was declared a winner. The disease that takes leave during the campaign, that disease needs to be taxed. This patient who only recovers when the elections are near should be healed by ballots, not medicine. About to take care of Corona after every 2 months. I'm saying some diseases don't actually need medicine. They just need what we call a political calendar. This is our patient who disappears after votes and then appears for the oath. Understand this season is better than the farmers. We are talking about a body that recovers for campaigns and rests after victory. Even the hospital must be asking questions. A sickness that respects swearing in deeds clearly shows that it is well educated. We are talking about a person who faints after winning the election, but wakes up for the oath. This person has mastered timing better than time it is said. The next time she appears in the hospital, even the doctors will say, this one, treat with ballots, not medicine. I said, no need for tablets, just treat with ballots. We are talking about the lion that sleeps after the hunt.
but wakes up for coronation. Such a lion is guarding the title, not heresy. Alright, olunaku lwaleero abaana b'enkyukakyuka gamba nti no ba foot soldiers kye beekoze, oh my god, ku social media abamu balumbye Omar Kiseka ne bagamba Omar Kiseka ebyaddala atakolera NUP ayina baakolera naddala ba NRM. Njagala kumanya ku side ki gy'oliko era gwe owagirani Omar Kiseka oba ba MC Katsi. Ye Omar Kiseka gamba nedda ssebo ajja kupostinga kyayagala, atayagala kumuwuliriza asobola kumwanfollowing. Njagala osooka omuwulirize ongambe reason ze ziri valid oba bakatsi UG be batuufu. Ne wande tugenda laba Kiseka yaani na Kiseka akolera ani muteeke waaga Umaru Kiseka oyo we South Africa tulinde Kiseka gwakolera Kiseka alabe ku musala gwe guyita mu lwama okutuuka ku Kiseka. Eshe olaba abantu abo ye bava ku mulamwa kati bali mu competition ani asinga. Competition lwama tuwali asinga tubaako n'omulamwa gwaffe gwe tutambuza ate munaffe munajja anti we waba nga tewali asinga nga muli n'omulamwa gwammwe lwaki temudde ebbali lwaki obireeta mu kamera? Tetusobola kudda bbali kubeera twadde ebbali era ne bigaana. Kati anti kyeŋŋambye ekyo anti kibirige ekyo kyeŋŋambye kye bayita competition kyendiko nti baba mbali mu si mwenna ni mulimu abali mu competition. Nze njagala nga abantu bampuliriza nnyo, nze njagala nga wenkola command abantu bavaayo bawuliriza nze. Kati yewumalu nti omubako ekyo kyeŋŋamba mbako ne kyamutandise ate nga si yakirimu ate alina okuvayo n'akikuba ate empoziko kyatandise mba temukirimu ate babeera bubi nnyo oba kitegeera bwe buzibu bw'alina. Nalaba akuba ne lumbuye kati bwe buzibu bw'alina kyo bulaba nga nkyamukuba nnyo emisumaali. Walaba nti Kibiriga ali ku for you ate Kiseka kimulumanya bayagala alwana ennyo Kibiriga ave ku for you oyo aba munyampi aba mubi nnyo abanga lwama. Nze kyendaba ku Kiseka ayagala yaba abeera liida wammwe nga buli kimu yakivuga. Bwe toyina kwogera oyina kugendera ku mulamwa ye gw'aba aleese. Kati mwe Kibirige lwakuba mulabika internet mwakajja ffe twalinga ne Umaru Kiseka nga tubeera ku live ziwemula zeyambula ng'abuulirira basenga nga tubuulirira bwe tukyalira ensiko yagwa bugwe eyo lutalo lwaliyeni lwe lwamusuula eyo naye nga twalinga ne Kiseka nga tayagalangako na ku Bobi Wine ye muntu eyajja nga alina ebigendererwa bye. Abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba mannya gange nze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde nsomereddwa tunywa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse nsobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala naneetaaze. Enamba yange yeno eri 0707363711. Namwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuba nagano bitanga ngamba waliwo omugaga gwe twali tugenda okuvuma tumujjemu ssente ng'ebyo bye tukola kuwaayiriza ebyo weebityo. Kiseka ali asomesa mazzi jasa ofunye otya amazzi. Mu kisenge weeyisa otya ng'olina ebbaawo abaana babimanye abaludde ku midiya. Wano mu lutalo lwaliyeni wano nga olutalo lwaliyeni abasinga we baamulabira naye nga yabeerangayo. Nga dayivuze nga kati olaba Kiseka jase Kiseka ekyamuyingiza mwene yope byali bya alien skin
balinga laptop boss nga ye ni bino byalinya ku live buli omu ayagala abeere ku live ye watagenda wa Kiseka n'atandika okuvuma alien ekyavaamu waliwo n'abannupu abaali bavuma alien watuvaamu Bobi Wine ye yakuwa amaanyi ne yeeyunga kwabo netabangako mu nkyukakyuka kebera Kiseka w'emyaka 5 emabega ase 5 3 2 video yazijjayo teziriiyo tolaba kati mwe muvaayo okwogera mwe muba kumulamwa oyo yali kojja nga tuli bakadama mu kiyumba nga gwe tusulako nga tuwuliriza ng'abasomesa bamusika nfuli ebyo byabaamu eyaliko mu ebyo byancu ate kati fa baaliyo ffe twavaayo buvifa abaaliyo ate ye n'addayo akasajja akali eno kye katukola akasajja keefula nti ke kaliida kakola gavumenti eyako omanyi nti kakola n'abantu abalondoola abantu ku gulawudi kati ekibuno mutambulire kalabika akolera Museveni nedda obuzibu mmwe bwe mwakola olaba obuzibu bwe mwakola mmwe abo abaana mmwe mwabawanga amaanyi singa oyo omusajja kati nze ndimwe NRM nga tujjawo nti ebyobufuzi tetukwatagana emu NRM tosobola kwogerera muntu woba okoze ero gikolanga ggwe wovaayo ne weefuula mbu weefuulidde Museveni teri akunenya bibyo ffe twavaayo wano nejjaasi nga twekalakaasa tebatututte mu State House ne tugamba tuvudde mu NRM teri yatukolera vidiyo nti mwajja lwa ssente teri baatuyita na buyisa ajja tinnamyalo n'atugamba mukkaka ne buli omu n'amuwaayo obusatu ne tusirika naye kati omwo mu nuupu mulimu abantu nga gwe kibirige wona avaayo n'obaako ensobi gy'okoze aba ayagala aginnyikize neffe mweni alemu n'ensobi tuzikola tukirabira ddala nti ogikoze oyokeza ng'okiraba naye neetabaaya kati nno omulimu gwammwe gugenda kubavaako kubanga temuyina magezi galwana lutalo lwe baabawa okuggusa baabagamba mukube Kiseka mu mukkakkanye era nga gwe mulimu gwammwe naye bw'obeera wankyukakyuka ng'oli wankyukakyuka oba katugambe ng'oli mulokole musumba w'abalokole tosobola genda ate mu basiraamu kuloopa musumba atabula bulokole bwammwe oba okategedde ogenze walama wandaazi ne mugende wadde ashikaliisa simanyidde eshikaliisa nga kuliko ne bajjaasi ng'emirimu gyabwe gyokka kukakkanya lutalo kukakkanya struggle kuvuma Kyagulanyi gwe emirimu gyabwe gyokka gwe n'olaga nti otuuseeyo oli comfortable nnyo otuuseeyo okuloopa Kiseka era ne mwegatta akakundi mwenna n'abeena